oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigaba muri shit mwe bale kulaba akosa sharinga okusubscribinga byonna mukora chamanyi munabe kumira ko kuva mu mawanga yonaje musinzira that is USA England Canada Australia South Africa Kenya Rwanda Tanzania akosana wano mugwange la Uganda Saudi Dubai UAE there Jordan Kuwait yonna tubagala nnyo mukimanyi tubagala Denmark Italy mwe bali kwekumirako nsonga za mwebe mukalas ayikosa n'omukyalo oyo yabadde afuusi akayinja mu ngatto agamba munve kunza omusawo yankolako yanyamba gwe biki ebyo ngamba omusamize amwatu yawasa omwana omuto emyaka 16 mwana manyikiddwa nga namazi noyo mukyala nalwadda yali yegumbulidde mu butuufu nga ye esabo yalifuula muzadde nga buli kigwawo jaddukira jakabira kale omusezi kuguna omulundi tweralikiramu ne tulowooza nti asobola otulyamu olukwe naye maybe okusinziira ku mboozi yanyumyamu ng'alaga nti mbutuufu naye yaferebwa twasobola okwesitula ne tusooka tusikana omukyala then oluvannyuma twasooka tukakase mwebe byeyali ayogera bituufu kubanga twali tucommunicatinga ku ssimu bwe tutyo ne tusalawo we yatuwa endagiriro ffe ne tukola omulimu gwaffe olukaka tusooketuuke tulabe ono omusawo byayogera byaddala oba mwebe yatugambye kituufu so bwe tutyo twagenda okusisinkana mwebe ng'ensonga zonna ezisinga obungi tuzitegedde n'omusawo engeri gye yali aferamu mu butuufu n'abantu bye bafera nga bagenze mu masabo nze bansobera kubanga bw'otunuulira omwami ono yayina akantuntu ye kayita essabo nga kakozesa okufera abantu kuba nze mmanyi nti mu ssabo mwenna muyingira munda wadde situukangamu naye it's what I think nti mwenna mutuuka munda eyo gye mwogerera kino na kino naye ono engeri gye baali deep eyo mu kyalo munda mwattu ng'akasoboke kalinga ke yakola mu ssanja kalinga katonotono naye olw'okuba nti yalina ebigambo bingi nnyo n'engerigeri n'asobola okufera abantu ab'enjawulo ekyasinga okunkwatako ye mwana omuto namazi eyali yawasibwa ng'omusezi yatiisatiisa bazadde be ng'amugamba nti w'anaayogera ajja kumutta so tugenda kuba nga twerokera ekitundu kyaffe ekisooka olunaku olwaleero tulabe nawa gye binaggwera wali ku lunaku olwokusatu naye tekikugaana kunyiga 0 7 0 1 9 6 8 5 2 enamba eyo ebeerawo wansi ng'etambula gwe wenna nkuba kyeyo nga wandyagadde okudda mu ggwanga erya Uganda kwegamba otambuzibwe okuva ku kisaawe entebe okutuukira ddala yonna gy'onaabulaga ffe tujja kubeerawo naye namba era gwenna ayina omukolo oba graduation kyonna osobola okugiyitako gyonna emirimu tugikola wano ku lifestyle media mwekuumireko obwekuumizi temuvaako katolekere ate ekitundu kyaffe ekisooka n'oluvannyuma tulabe wa gye binaggwera kate wuwo naa 16 mukaga aba agenda kukolaki mumba mutidde omusezi oyo omugundi omusamize njagala tugende embalaga oyo omukazi gwa alo asinga ologeralogera yenyu ebintu twabirimu tubimanyi tebiuleeta kalungi okugyako okuzza abantu emabega kati gwe kyewafuna mubusezi kyewenyumirizamu tewali byonna byabwerere kugyako kuswala kwekokka ne wenalokoka nenenya buli kimu mulimu amaanyi agatamanyi na busezi yadde obwo busamize
kile kisunze tekaina chikalina kazumu wabuzunzi kati kalabanga kafu wobu mini mindi tewina mugaso umba mukati dezinandi batute mbade njagalamba twale wo mukaza asingolo asinguzu wewe lola ganto inacho sobolo okkolawo bulijjo badengo olinda ki tutufu bulijjo bulijjo plan njine gende sobolo muyimiriza ne namu mujide mujide mbisera mwena mwemba denga nchi planning ira katisobolo kweteka mudene ne tulumbo omuntu solo batu alone mulabo olio mukazi talo zene baloga Wenza nomusanga ni mindi afu. Kati. Boba boto boyo gede. Duchi ina wako mzio. Katu gende. Kala mkwale yungu kakasi. Echwa kutu wala zisichi gani. Kiva diya wakule vichamu na uku singi gani. Ina mkulizo temuli na wakula. Mwewe. Temuli. Docha ina mtu waneno kwenza matiza kuchicho okula. Zengu tuli. Mtu wakama nganti achuse. Okuchuka ko. Kugamba balala. Zenjaga kwa okakasi. Nae, zeto soa kumatiza nchi. Baliya baliya. Uzu kwa ine mbaka nyingi. Si ina mbaka. Uchukulu chabe na uwe chumaji walikuwa msisi. Chitufu naliko na ye. Njagara omanyiti ya bantu wa wabia atawa kule. Visi inge vya kumatiza. Rachi kwa mbako le bibi kwa jamu. Nanti zinajuka. Oyagara kubera na mwana. Omwana takuwa gara. Omwana kakase mbuku. Ulipuja kwa atakana Kukubulida Choza kumeachiri chimu Yonabandabandabu because Katutukeyo wa mchala kwa yogirako Kakasechi cho yogirako mna Ayeru na yogiranga Kondomi Mubanga bali kondomi Katukeyo yesonge nkulu Kukulia bulu njinyo Okutuka yesonge nkulu Ondago mchala, mchala kasana ana uo mjulisi. Ndi munangi, waliwe mbeera. Yata niko kiliza vyo kona chi. Zibanzi wa, banzi vimituwa lu chinana TV. Ata chinana. Chinana nga, ate batu zizana vintu. Kale, nsoka chika kasanga tutuseyo. Kaka, njegalo nzikirize emu. Sinzo walu tibanaye. Sinzi nachuka zeni mutuka timwa ufu. Ebyo jambigamba balala abata kumanya. Era ne mukuvuga munna. Yagalo kakase. Wakati kuliza byango kuliza byango. Omuntu wotukira okulyo omuntu. Toyina choyiza kungamba. Bali baba baba. Kati lwacho olaga nti nomusamise mu bintu. Kati byakula nze kati sikya bigendera ku byakula byakula. Nzikirira. Yagaruka kasente abantu bali. Ize obango nyingiza munsokoro siwetali. Aha. Siwala nnyo. Obango nyingiza munsokoro. Siwala nnyo. Kubulirirawo. Nze siwetayo. Bwegenda tutu. Siwala. Nze seho simara gaweta buli wamu. Oli omuntu bali abantu kati siyaganze kubira muntu afira mu. Tui wa demo fitu wa minu wa miyake mbiji Tua funamu kachi Kwa wali chitu wa funamu? Katu wanga tu wali chitu wa funamu Umwana soko umweso nyo mwe miyake za Ndia kaya mkwa kase ulichi mpo umwana wangu Then nabi ugeni? Si ina chama nchi ndia kaya ukutia kwa umwana wangu No chami lao Nchame? Chama Uwe nini? Ndia kaya ukakasa mazimantisi Nira na njaga kakasa muna. Onye buli chimoro zandi mukulimba bulimi. Onyingiza ekikubo kifu. Ati kino kyalo. Era ne waba lugwe batu wabera. Ara bantu agawa beri watya. Tugenda jabala. Era ngenze. Ni mukazi mu chamu, chamu taratara. Ogamba ne nkomawo. Nza nomusa ngati ali kumindi obudde.
Nari, what did the Nari Nichigenda? Came Rachin at your head. I Nakanaka wouldn't go a carry. Mulekera ofera abantu mufera abantu kucyaro kunumu munyiza
Munyiza to muzao kimukwata kona yaja kuweka aga. Neri na mwewe. Munonya ako. Mwewe. Bwavumirira obusamize. Zembivumira daka tusi aga. Okubera omusezi. Nokubera omusamize sye singo kube chibi. Ah obera omusezi olumana ochuka. Naye oyafunya wochi mukulogaro gabanda. Kati dabayo yagenda mbuno mu bapasta mbuno bamusabira lekerawo kulya. Ati to bayita mbuba abo bapasta batu. Nebigana. Ero kya. Obo bwo muliko bwo. Oyo musa okinamu kwata. Weka za Kemu kwa taku nina mbida. Mbida musanga wa. Nida muno ya. Sima nyuwe jabira. Sima nyuwe manga jabira. Jemono ingira mbusa wa. Nemu siru waza wa. Ntumu tani suba fida fida. Nida bakwa. Nida bakwa taku. Mbida mbida. Mbida. Oyo ya mani. Ojifu wa. Wajifu za mani. Kwa wajingulira. Ojifu. Eje mwejo tejifu ya mbida yejo. Kwa wajingulira. Eje mwejo joka tejifu ya mbida. Wajijejo tejiria nyama. Eyo mtu. Doza muulira. Omuulira. Omuulira ndo. Eh oli abana. Iyo mukaza afuwe mindi. Aiza no pakati omunyumba ava mindi. Eh. Aiza no bava ku mindi. Go wajingira ku mindi. Longo tugenda pa. Mukazi goyogera. Sema fumbo bayi amulekawo. Yandekawo yagala na kunswaza. Yamulekawo. Yagala kunkwata. Yamulekawo. Oyo mukazi. Mwebe. Mwebe. Good. Yewa agenda bali ya. Leka. Mwebe. Mwebe. Alika umukazi umukazi uyi. Omukazi si kirungi kulwana naye. Ah. Ensonga yo yabadde yatuleta waneno. Kusinkana na mukazi ugamo. Ne muri ando zabya ogera. Toli musezi. Musezi. Si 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 chali musezi byagwao. Kitawo talia. Narokoka. Ati tumugira ko niwe. Tata walia. Jo karuba mu. Dinako. Tata walia. Mwebe. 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 Arabika yagala mwebe. Mwebe. Sagara obere wabuka bwabusungu bunji nyo. Uyo mukazi uyo mukazi asusi. Jo. Soko muliki. Mukazi asusi. Naye sagara olwane. Olwana. Olwana. Asusi. Olwana. Olwana. Ayogira cha kuchitange. Mama. Sagara je bafire mindi. Usoke otereze. Sagara je bafire mindi. Okugamba ati no tata we no muteka mwe bintu kimunyeziza. Obanyi ganyige. Bonna balya. Ulira ndula. Kakati mama. Ulira bintu wandi ntadde. Wandi ntadde. Kuwaza musabo. Zomu kwati chindi mbuziwu. Musajja. Ali mukazi. Musajja. Ah zo mukazi wote mbuya. Musajja. Tebwe na chimwanga sa ukazi. Yande kawo. Nze ntambulira ba wange. Yande kawo. Nekati omu. Aluga abantu. Omukazi wabanga atambulira ba we ochina ko buzibu. Aluga abantu nakati akasoka akafere. Hey. Aiza no boyo yomo ko bamshanda sindo kwagalo bwanu. Nti omusawo wo. Gogo tendeleza goku ingereza. Nti ya mufera keme tuwalu chinana. Okumuteleza ave mwenye. Ato nza nubamu wazira mwenye. Nati waka kuolu uto. Banna. Kwa shumulia? Na walio ya gala kunku watu. Ndoza uli yungkazo wantan kuro mutwe. Nti ya mwenye. Nti ya mwenye. Mama. Mama. Beyo gira chima hivya anjwa anjwa. Wajita ya gala nkuku kwata. Sipo chidi? Hii ya nsanga mutawu ni ngantambula. Ngalaba mabina anganyenya. Naga mayo chikazi kino banna. Umfiwe midi omuntu alewa. Ngakanyo omwenga ko ko. Mwagaze mwaga mtu alewa umfiwe midi. Ato no mtu alawa. Nyinda kakasa muva kuchalo kunugwe na kakasamize ko. Muluga abantu mbafuki de. Ono mwami yakwegomba kochi. Kabina. Oyogola boyo. Kali go buza bichi. Omuntu omusezi. Mwebe. Antu mwe. Omuchala daladala weji na miaka mbutufu kicho nzo mwegomba ngatuze mbya mazima ngatu munsaka da soko leke soko leke kuza bya kisimu soko leke soko leke bagamba mkazi mulogo mmutwale musibe fenga mwabisibana titwate dira pakati mama titwate dira ebe bena bena bya tukao mu kisera ki ebyo ebisera biseo bingiyo kati waliwo omwami ekyatugambye nti ateekateeka kukyala mukyala w'omumanyiiko simumanyi simu abafumbizi obwana obutowano buliri ddawa omusamize wo teoli yakana 10-16 wayonkuteko olabika oli mbega gwogala tebitambula kukyalo tulewo tuleyo tebitambula Tewali gomugenda kugira ani. Musazi tugenda kujja. Mumusaga. Obwo bukulisa obwana obuto. Eye mindi je mufuwe ne mugira musawo amene mutuyenye. Jabu kumako omuliro.
tosobola nja buku makuru kati kakati kakati mama nyaka sajja kano kaanvumye nnyo ogenda kola chu ogenda kola chu gosubide te tuduro ganga kewe mulu te tuduro goina manchaga singa gwe osinga manchi gwe osinga manchi osawo mulimu bwafete mu ya damanya galimu osinga manchi I'm not. I'm going to go to the house. I'm not going to go to the house. Omwana gwali ari bwono musaga kumanya saga kumanya netu ino bajja kuchalo mmwe nawo musezo jja tugenda bajja kuchalo mino kuchuka kino chalo tokani no inako eka meka yes fude wani nako eka meka nako ekibanzi changi tebandira nayo tugenda bajja kuchalo abo olinako kasinde wewe mama ogenze mudogo oroze toina chofunyemu omwami yatambula nako lati nakulekawo Muyo ogamanti olubuto rolira wa musamize awula bulunju dara dara ofunye muti pora manti tebikola bijja kunkolera pora manti biganye bijja kunkolera kati binakola di bijja kola Ah, tofungize ufungize ati makazi obulugu bwo bulugu bwo bulugu bitajja butuleta kati mama tajja butuleta kokuchara nayo musajjo oyo nsoga bweti chenja kalo kutegeera omami godi linga na ino fe Gogama tino musawo. Zebi tu yabi kolera ko. Biriwa omwami aliwa. Omwami yangamba agenda kudda. Wakaita obanga chingatadda. Omaze miaka miaka toina musajja. Omaze miaka toina musajja. Uli muloga amukukutani kale akasawo. Anti chova yagala okunkwa. Kusoi dete tuba. Nena. Mwebe. Mwebe. Oh, you jam with Giro. Wabanga Chayoga, Lima, Rachi Bachukuruma. Rachi Bachinuma. Oh, because they actually beat up. But from Bizavana, about all. But from Bizavana, about two now. Major Kutu, Raga. So, Rosa, I'm going Mwebe, amanyi tegalya kakana. Kweze mbulungi, njagala zine nsoka tuzimalirize. Oba wakana mutamina kweni, tajina namba hii. Katika kakana. Jowe mbogo jarugiza. Tojina. Lekukama tino. Mwebe, tojina. Yari yaku kwana. Waulila. Sangala kusara bigambo. Sisara bigambo. Kusara bigambo. Tojina. Oina miyake, onari miyake, yawe zize miyaka sa. Tojina. Oyoke nini oyo mraba. Oyo msaji oyo mraba. Yeta sosora. I'm going to go to the house. Kakana, Joe, Gira, Kakana, Mwewe, Kakana, Jamu Tuga, Kakana, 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 Mwewe, Zendeka, Munte, Munte, Ndeka,
Ndeka. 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 Nta. Nta. Ndoza mla akarunya ndo. Nta. Nta. Ah, mwe okana kumenya okuguru kugonda. Nta. Nta. Nzendeka. Mwana mumute. Ah, nta. Siza kute. Tagezi. Ndeka. Okakanya. Kwenya. Okakanya. Okakanya. Zikakanya shu. Zikakanya. Wazo kwe karakasa wazo kutesa. Nze kutesa ne. Oyo mkazo yo. Kakana. Nda. Kakana. Bera mukakam. Ndeka. Bera mukakam. Monte. Monte. Bera mukakam. Monte. Ati bera mukakam. Zikakanya. Monte. Nina uri wa. Pwese tutegira ganyi. Uri aburungi nyo. Kale. Nga mutamuri debi awgede. Anjaga zate mukana. Kakana. Anjaga zate mukana. Kakana. Amunja gaza. Ati kakana. Amunja gaza. Kakana banangi. Mwebe. Kina chisaja chida wika chimanyira mumanyira. Amaya. Leka chikumule. Leka mamu. Chimanyira. Ato hiri donu. Chimanyira. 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 Mwe. Mwleka mwini. Mwamu. Chimanyira. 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 Mwebe. Chimanyira. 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 Mwebe. Wata kongwe. Omumfile mili. Kakana. Take a bath. Mlaa chemu kuzi, mlaa. Bera mukakam. Nyeze, tajja vau na chumla watu. Bera mukakam. Bera wangu. O mukazi, gua murumbi makagi. Kazi bula. Kabatu wa sebula gaku makagi. Nyangu ena kazi bula. Gua murumbi makagi. Gua kala mukubira makagi. Njia kala obera mukakam, mukirizeti gua murumbi makagi. Osha bulungi nyo. Nzuse mukakam. Olabo nwa gude. Olabo nwa gude. Olabo nwa gude. O mukazi ogerebi gamba bingi. Bera mukakam. Wacha ugire bino. Gwarese bino bina bina bina. Mubalaze. Twatesezza kubera bakakam. Paka ku nkomerero. Go watandikide wo kunyika katoluma chemba. Laba byolese. Ogenda nura abantu emikono ngoli mwe. Ndamu ganjira. Ate uyinza kola chi? Yinza kola chi? Uyinza kola chi? Mumusubira byona byagwa. Uyinza kola chi? Ebisola wadde ogama chi tebisola kugwao. Omala bunde. Owulira. Omala bunde. Nyinda munyu. Kakana. Toina kuogena kumenya. Toina kuogena kumenya. Njagala muyira amazi akikakasa. Ah, atoda mumuyira mama. Munte. Toda mumuyira. Sigenda kuda mulumba munte. Toda mumuyira. Munte sigenda kusida mulumba. Enga kulacho mulumba. Gwe, igwe. Sigenda kuda mulumba. Kakana tumaze kola chi? Sigenda kuda mulumba. Osegera. Sigenda kulo mwana wangi nyinda bideka. Nyinda bideka. Katika kati tudde wali. Nyinda bideka. Tudde wali. Nyinda bideka. Tudde wali. Tudde wali. Katika kati mama. Echukola olabika nawe tutupoa. Owulira. Nze namufudde kodo naye yeta ulira. Nide owulide byayogedde. Yayogedde tubulide. Tubulide. Katika kati. Musonge. Mama. Bwoli chimwo chirabi. Nchirabi. Omuvubuko ono otuso mukola ko bujagala. Ngensonga toyina ko sinzira noga matino. Che kino che yango. Kafuwe mimi. Owulira. Tangwa tanga kona mimi. Mwele. Ndoza mulaba ensonga nga bwezitambula songa za musawo nakubeera mufere kubulankanya sente z'abantu nakufera mukyala nti asobola omuletera okumuwa era bannange ebintu by'ekisawo abakyagenda nze basasisa omuntu nakuferera ddala ng'olaba naye naawe n'okkiriza n'ogamba alina okubanga omutuufu akola n'otulya essabo omuntu lyajjamu n'akutuuza wansi nabeerawo n'obuntuntu awo bwakugetaageta n'akulimbalimba nga bwakugamba mbusima abakazi abo oba abasawo abakola
teberanga ate chokubiri nti baba tebaina sente zeze ndoza zebawa omuchalo oyo agende okusabula kale alusengana mu kitundu ekyokubiri nze sega mulishi.